Sawa zido na bagamba nti waliwo olutalo lwa maanyi nnyo wakati w'abantu abaagala okutwala ensi Uganda nabo bennyini baagala kwetta nga okyogerera essaawa zino okuva ku Sunday wedde namawulire ge naskipi nga ne sigaba wa nga kyetegereza ensonga zino wabula nayongedde okuga confirming nga ne nkitegeera nti waliwo olutalo ssematalo wakati wa Muhoozi Kanyirugaba Janet Wepo ne mukodomi waabwe agobayita Odeku Rwabwogo era ku Sunday ewedde odabyo kosero Monday bamusindikira amagye amayitirivu agali mu ngoye za bulijjo ne za uniform mu makage agasangibwa ebyo bajja mu Accrite Rwabwogo ne bamusalako ne batamukkiriza na kufuluma mu nju wadde okwogera ekigambo kyonna wadde okuba essimu nakati mwakyali mu under house arrest nga takkirizibwa kwogera ekigambo kyonna wadde okubaako kyayogera kiteeberezebwa nti omusajja olwo Rwabwogo naye ayina akakoko ke Reso nga tichitepe na kuzuma mochuja. Kati ya gamba na hange neni tuweko kula wechokora. Kata tenga Muhoozi achimaiti. Rwabwogo ono. Mama we Janet. Mama we Janet. Ye muntu gwa ayagala asikire entebe ya kitaawe. So nga ateno ono agati chinja kusoboka. Kati buli omwana orders zizi. Mwemuli nange mbele nge zibali ukide buli site. Mwemunyaga kubanga. Katonda ine teka teke zizi. Gwa planninga vyo. Ngana wa planninga vyo. Tulumu kuwa fotiza. Baru wanyisa. Nenga nobe njini muna muli beru wanyisa. Kati buwa wadano nyaru Rwabwogo kumara wichi namba. Chimanyeti alimu Accrite. Ibu iba ja. Alimu under house arrest on orders of Muhoozi Kanyirugaba. Ngatamu kiliza doko wechusa kubanga manyi. Ndiyesayo nawe wegu wako. Bayi nzo kweli yao. So katuloku mantulia idama je. Yataduna mteka mu under house arrest. Elari makaga gawi waja. Accrite mwalimu wa musibide tavamu. Kulia sobolo kulachi. Niyo kufuru mawakube simu wa tachisobola. Sodo botegere bichi epigena maso. Mkwanga. Omuchalo ono Jennifer. Bamutulachi ono umulabula vyao. Ne bamutulachi. Mukozi wa state is a state agent as in a spy muchara mbega wa state ba mukozi wa iso nga emirimu gye gisinga obungi abadde agikolera mu Sheraton Hotel Kampala nga bwe yava ku university yatandika okukola era gye bamujja n'atandika okukola emirimu egyo omayinzi byange mbyogera biri conference omuchara ono bwe yagenda mu Sheraton ofuna omulimu yagenda mu department je tuita department yaba chitunzi marketing jaba demunga amyuka marketing okutusa bamu jayo na bamule teno abali mu marketing muchima bulungi nyo marketing na public relations so abadde chitunzi ngate bwakolaganya ensonga za abantu babulijjo mu Sheraton Hotel akolede mu banga dene nyo era yono wana bulungi nyo omayenze byange bera conference saagala mtu wagenda msaji ya yogede information teliko referensi yoyo mchala ngari kushira tono hotelo java dako lebanga lyo na yoyo mjile mnunji shira tono hotel yono wanu ngakura mshira tono minimuchi jiri ya kura mshira tono awenjagara nzije minimuchi jiri ya kura mshira tono wenjagara nzije ayabas omuchara ono okura mshira tono yose litiba habu notapasilo mtano wakarechezi bwaba denga aino kulia obo kusula ngomuchalo ono ya akora kunsonga za yose lizo na okumutegekera wanatula okumutegekera umu mwanasula okumutegekera nebyokunywa nokubitestinga byo na ngovude ne kweje emirimu omuchalo ono abadde chief spy coordinator okugaba iku information yonna ekwatagana ku target za M7 within the hotel facilities mu Uganda mu Kampala wonna nkiddamu omukyalo ono abadde ngo jeke bintu jada kule yose mu Sheraton Hotel okuba nti abadde amutegekera room abadde room wabagenzo sura nga yagitegeka yamanya byana ali na testinga nebyokunywa yana manya ne bulichimu kati ngojeke byonna omukyalo ono yabaddenga spy network ya M7 mu Sheraton Hotel ne hotel zenene zonna mu Kampala ngona ina mu network eyera nga reporter ya reportinga okitegedde bulungi nyo kati omukyalo mwizo okuloza nti omukyalo ono waliro si waliro bano babero nga bakole emirimu gya basajja nga muluza nti bali iyo uyu mumulaba uyu si waliro mu mwizo okuza mulabye lero
bano ba spy M7 aina network aje mutamanyi era chovula bo yaze yakugambye ekigambo kimu yage ekigambo kimu ntinzo mulimu nakusanga bagumpadde dda okitegeera so omukyalo oyo je jimini bujaba dakora eranga yavamu Sheraton ibalikwa mutwala akole emirimu ejo bulungi nyo ndoza mukiraba n'omukyalo ono bagenda eya Bank of Uganda nadduka nadde wabwe Rwanda mula bwafaanana kwega yakozesa abantu nga tajja kufaayo yakozesa abantu be okitegeera bulungi so kati ono bamujja mu Sheraton mu kutunda amasowaani g'emmere omanyi marketing bo mulimu gwabwe kufuna ba customer na kutambuza mirimu gya hoteli so omukyalo nabadde mu marketing era nga akola emirimu gye so bade baada akola emirimu gye bulungi nnyo nagana mulira gondoza mwagala bidda tetunoonyereza ntumanya nti ono mukyala abaddaani gyali yeso nga lwaki omukyalo byaddaayogala yabaddaayogala arrogantly about the question is bade zimbuzibwa nayogera agala kubanga alinako backup kati fun enough kambazi dizeyo lugire mabega musoko mutegere yo say ngo muntu ye naturally musajja mobbi takola kintu nga tamaze kibala bwakola ekintu nga amaze kibala mbagambye budget ya Uganda M7 yagi owninga M7 tateka muntu mu kifo nga tagenda mufunako commission njagala body friends buli CEO wa company oba CEO kitombole ekyo nakyabadde ekiri mu Uganda nga abadde afuna omusalo guli abnormal omusala guba kuliko commission katugambo lya kula National Water oli akula Uganda Revenue Authority oli akulira kichi ne Jennifer Musiwa bila ngafuna millions of money omusala okuna kubira ku commission njara bagamba olaba nawe kadama oba housemaid oba house manager mu Saudi Arabia bo funa million yo mwezi gusoka no mwezi gwo kubira damu no nyirira ne omuchala afuna million 8 musavu mwezi atulanga akoze ebintu atenga akoze ebintu kade kakuta sifuri ezibadde mwaka togo kati ruo manyati kwaliwo kizibwe kigenda maso nchidamu house manager aje Saudi Arabia ya Dubai ndio funa milioni ya 1.8 no nyirire tamane ligenja no banga bine bita ebitu ebigundi ebindazi bya bofu na yomo kaza afuna milioni 8.7 had cash atulanga akoze ebintu nenga koze enta mwezi ya debide mwaka togo nuloza mtu mbugwanga tufu lino egwanga fu system weryeta Museveni akwato mtu namuteka mu kitongole na muwa powers zona na mwana omusala muyitirivu nengo omusala ogwo mbita omukyalo ono bomutira agenda kugusayininga nti afuna milioni 8.7 nenga bwamalo zisayininga wali aina muwindu aina kasenge mwagenda najja kezi esigadde n'obira zikima n'azitwala that's the fact omukyalo ne actual sense singa mtu ana basaja amanyo okubuliriza jabagamba ekitufu kirindi ezo sente zo muzirambi papra nesite funa netajja kibagamba the fact is oxenda information yefunye njo omukyala bwamalo sayininga yo milioni 8.7 asigaza milioni 15 kwa abiri esigadde zonna zirina bazikimale bazitwala